Nkwaniriza ku video eno. Muna kusatu wetegeka ogenda kulinya nyonyi yo esoka oba ogenda kutambula ogenda kuva Uganda ogenda kulinya nyonyi ogenda mu nsi endala. Biki bye wandibadde okola? Wuliriza. Ekisooka, tandika okupakinga emigugu gyo ng'oteekamu buli ky'oyagala okutwala. N'ebiki bye wandibadde otambula nabyo, abantu mbagamba weewale okwetikka emmere. Ekisooka, amatooke, ebintu ebivunda simanyi nseenene, biki ebyo ebintu bye mwagala okujja ewaka byewale olw'ensonga nti okulidde Uganda obadde Uganda emyaka gyonna enseenene oziridde amatooke ogalidde. Abantu bano ab'ennyonyi nabo bantu. Omugugu gugenda kubula gulabike nga wayiseewo wiiki emu bagukuleetere ng'amatooke gaavunda ne juice oyagavuddemu ayingidde mu ngoye zo. So nze seetikka bintu we bityo. Wabaawo omuntu yenna ng'ali ku Bulaaya agamba ndeetera amatooke kati amatooke gali buli wamu bagende bagagule. Ekintu ekirala nti omugugu gwo gw'ogenda okwetikka making sure nti gwe agwepakingidde. Towa maama wo kupakingira mugugu, towa simanyi sister kupakingira mugugu, towa simanyi mukwano gwo kupakingira mugugu. Ebintu ebibeera mugugu gw'ogenda okutwala oyina okuba nga gwe mwennyini obimanyi, nga gwe mwennyini obimanyi. So kati ennyonyi ezisinga zigaba emigugu ebiri kilo 23 kilo 23 zekira na mukaaga. Oba bakuwadde omugugu gumu kati concentrating ku gumu ogwa kilo 23. Making sure nti otaddemu ebintu bye weetaaga, oyina akasenya, oyina toothpaste, oyina ebintu ebyo ebityo. Kakati ennaku zino genda ku internet osome bintu ki by'oyinza okwambuka nabyo waggulu mu nnyonyi era bintu ki by'oyina obba nabyo wansi mu nnyonyi. So ebintu ebisinga by'otayambuka nabyo waggulu mu nnyonyi biteeke mu mugugu ogwa wansi. Okugeza perfume zino ennene ezigenda mu 100 milliliters ebyo byonna biyina bba wansi. So kakati ekyo kikoze ebulayo ennaku ssatu omugugu gwagwe pakingidde. Ojja kuddamu era okucross checking olunaku ku makya nga tonnabagenda ku kisaawe. Ddamu cross checking kuba omuntu ayinza okuba yakuteereddemu ekintu banaye abantu babi. Oli ayinza okukwata omugugu gwo n'aguteekamu ebiragalaragala n'aguteekamu ebintu ebitalina yita ku kisaawe ne bakuteeka mu kkomera. Kati omugugu gupime. Bw'ono ogenda ku kisaawe nga bakuwadde kilo 23 olina 24. Waliwo abo abawala abakolawo ku kisaawe nga baanyiiga talinyanga na ku nnyonyi kyokka gwe ogenda linnya nnyonyi ogenda Dubai ogenda wa ajja kujisaamu ebintu by'osinga okwagala abisuule. Kati making sure nti woba ogenda okulinnya nnyonyi omugugu we bagamba kilo 23 nze ntikka 22 n'ekitundu nfuba okulaba nga songeramu sisusa. Kakati ekintu ekirala mwewale nnyo bannayo okutikkira abantu ebintu mbu simanyi ndeetera kino ndeetera kiri. Abantu abasinga abakyankalana omugugu we gubula oba ebintu biyinza okutuuka ne bikubulako oba ne byonooneka. N'ekiba kyankalanya mwewale okutuma bannammwe ebintu. Naddala oli mu America omanyi ono omwana agenda okutambula lwe lunaku olusooka okutambula omugamba ndeetera ebinyeebwa ndeetera mmeketu simanyi ndeetera obuberenge bana ebyo ebintu nkola yadda. Eno generation eriwo mba nsuubira nti ebyo ebintu wabirya wabirya dda oba genda obyegulire. Kakati tutuuse ku lunaku lwaffe ekiro ky'olwaleero enkyogenda kulinnya nnyonyi. Fuba okulaba nti wakebedde air ticket ogiyina. Fuba okulaba nti requirements ez'okugenda mweri ensi ozirina okugeza visa ogirina. Ensi ezimu zigamba jangu nga bagemye simanyi COVID, jangu nga bakugemye yellow fever, jangu nga bakoze biki. Ebyo ebintu byonna obiyina biri mu kabaasa kamu ne passport yo ne air ticket. Yadde air ticket ennaku zino zibeera ku ssimu nze njiprintinga n'ebeera ku lupapula olw'ensonga nti essimu esobola okuggwako omuliro, essimu esobola okuggwako. Kirungi nnyo n'obanga air ticket nga wagiprintinze bw'otuuka wali ku kisaawe ogyo kye bayita boarding pass. Kirungi boarding pass okuba nazo ku ssimu naye essimu esobola okubula. So y'ensonga lwaki nti omuntu abiyina ku lupapula asinga n'obiprintinga edde before n'obanga obiyina mu kabaasa tewali agenda kusekerera nti okozesa nkola ya kikadde. Kakati ekiro ky'olwaleero weebaka otulo otumala oleme kutuuka nkya ogenda ku nnyonyi wenna amaaso gakuzimbye ogenda tuula ku nnyonyi nga wenna osumagira oleme kulabako ku birenga we bifaanana naddala weebanga ennyonyi y'esooka. Kyetaaga nga waguze ekifo kya ku ddinisa osobole okulaba mu bwengula ebintu by'otalabangako olabe ku bire olabe ku musana. Kati tweyongeddeyo olw'olunaku weebase kera ku makya n'aba bulungi okitegeera. Omuntu ng'ogenda ku nnyonyi weewale nnyo okwekubaza perfume ezo eziwunya. Buli vidiyo muwulira nga njogera ku perfume olw'ensonga nti omuntu ng'aze nina alaji ya perfume bwempunyiriza perfume eno ewunya nnyo ntandika okukulukuta ennyindo.
ntudde nawe tutudde ku kifo ky'ekimu ku nnyonyi weno unya buno bupafyumu bwaba warabu obwo obutono obwo obwoni abantu ne batandika okukulukuta abantu ne batandika okwasimula abamu tebakimanyi nti basimula olw'okubanga pafyumu gye weekubye abantu abamu tebannabakizuula so teweetekako nnyo bimakeup biri awo kale woba oyagala kulabika bulungi mulimu abawala abaagala olabika obulungi biki biki wakuba makeup biki yambalako bulungi n'abantu mbagamba woba ogenda ku nnyonyi si tteeka nti omuntu alina kusabula amasuuti okitegeera ogenda kuva e Uganda nge Uganda waliyo just 15 degrees ng'omusana tegwayase nnyo ku makya otuuke Dubai ng'omusana gwako muyitirivu ojja kwejjusa ekyakwambaza amasuuti so yambala business casual funayo ka t-shirt bwekati nga kenyambadde teekako jini eri simple genda kunyonyi teri agenda kugoba bwoba manyi nti ensi eri ejja ogenda okugenda musooka okebere weather eriyo ojja genda mu nsi nga waliyo sinaagwa obudde bunyogoga ng'obadde tomanyi so weetaaga jacket weetaaga engatto ya winter weetaaga ebyo ebintu byonna webityo so kakati fuba okulaba nti ove waka oba ogenda ku kisaawe ky'entebe genda nga ennyonyi yo ebulako essaawa nnya oba essaawa ttaano keera nnyo oba ssaawa mukaaga olw'ensonga nti mumanyi amakubo g'e Kampala gabaako jjaamu mungi so ojja tuuka mu jjaamu simanyi mubeera mbalala gy'oyagala okuva ogenda okwata ennyonyi oyagala ovuga oluvannyuma lw'essaawa bbiri bwe obubenje bwe muwulira nti oli yabadde addayo ku kisaawe entebe n'afiira mu kabenje kubanga oba ne stress nnyingi omuntu oba obeera mbalala jjangu olunaku before jjangu osule mu Kampala kati genda ku kisaawe ng'ebulayo essaawa nnya kuba tomanyi jjaamu wa mu Kampala abantu bayinza okwekalakaasa ne bakuba ttiya gaasi ebya Kampala obimanyi so tuuka ku kisaawe nga at least ennyonyi yebulako essaawa ssatu checkinga in omugugu ddamu ogupime kati tulina buminzaani buno omuntu bw'otambula nabwo k'osobola okupimisa omugugu gwo makinga sure nti tolina nnyo byuma bingi ate oyambadde zi nekiresi kuno wenna wenna abasajja mwambala zi chaini ebyo ebintu tobyetaaga okitegeera beera bw'oti nga bw'ondaba beerako n'essaawayo naye bw'otuuka wali ng'ogenda yita ku kisaawe ky'entebe bagenda kukebera ebyo byonna olina obijjako biteeke mu kasaawo kamu omugenda okubeera essimu yo na buli kimu biteewo wali eri mu kyuma nga bakebera bano abawala babakebera bakoonera mu sitampu genda osimayiringe bulungi nnyonnyola olugendo lwo lw'olaga tewali agenda kugamba nti genda nnyonnyola wajja olaga omale ojja kuyitawo otuuke ku nnyonyi kakati bamaze okucheckini ewedde omaze okucheckinga ini omugugu gwo bagutaddemu nagambye weewala okwetikka ebintu ebivunda kuba omugugu gusobola okubula ne gumala ennaku nga tegunnajja n'oba nga wafiirwa kakati byonna omaze obbicheckinga ini olinye waggulu ku nnyonyi noonya ekifo kyo banaye buli muntu agula ennyonyi boarding pass wabaawo ekifo w'otuula okitegeera togenda malaga tuula mu kifo olw'okubanga wewakunyumidde tambula ng'onoonya ku nnyonyi ekifo kyo tuula ky'otamanyi buuza tewali agenda kukuba buuza tuula bulungi mu kifo kyo siba omusipi weeyongereyo mu nsi gy'ogendamu so nja kukolayo ka vidiyo akalala nga nkubuulira biki by'olina okukola ng'otuuse ku kisaawe ekiddako omukama akukuume tambula bulungi mu nnyonyi ennyonyi gy'enjoyinge mu nnyonyi mw'olina okusabira buli ssaala gy'oyagala ekintu kyagala kikutuukeko mu bulamu obwo kubanga olwo olugendo luwanvu saba katonda oba ogenda ku biki saba ozimbe ennyumba saba buli ky'owulira nti oyagala mu bulamu kisabire ku lugendo lwo olw'ennyonyi olusooka omukama abakuume bye.